yitwa njagala bwenkanya na Dembe yange okulonda kyakulanita gwali musango ye pulezidenti alina okubalira Uganda okulimirira nga Dembe lyaffe ne mutuwanga ne tubusibwangawo zesikanga ku muntu sinza nataka wesi sinza natakirumira abalina emisango bali bweru babatalina misango mutusibanga ababbi b'embizi nali nkubyani nali nzisani njagala bwenkanya njagala Dembe lyange njagala bwenkanya njagala freedom mu Uganda kambere ekyokulabirako oba munzitira wano oba mugenda kunsula mu asidi nga mutera okukola amanya nze Semata Joseph ansiba yanita kwizera eyali complainant wange bamutuma ndaga muntu nga tajirina njagala bwenkanya. My name is Semata Joseph lwa Uganda lwa Katonda n'ensi yange mukomye kunze njagala bwenkanya njagala bwenkanya obujulizi nzizayo akawugwa sigenda kubeerayo siddamu kulya kikosolo nkibalekedde mu kooti siddamu kulya kikosolo mumpe Dembe lyange complainant wange waba yanta mumpe obwenkanya njagala bwenkanya njagala freedom etandikire kunze nze sinza nakakirumira sinza nataka wesi nze sigulanga ku mundu mutufugisa mundu na tiagasi na masasi mubifumbe mubirye tuli bana Uganda fena tulya mmere lwaki mutuyisanga ente okumuta namusango omuvunana tegulimu makulu bamuvunana bafuna obutatanya maka gaabwe ne mukyala we n'amuleete kyokka alina ekikyamu ku bwongo n'ebbaluwa zamutabika yali azirina omukazi n'azookya ye omukazi alinga ayagala mwannyinaffe afiire mu kkomera. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.